nina yomba antambuli. So, mbuza, obo ukole emirimu, ndiye. Emirimu ejo muna ajifunamu, ndiye. Struggle ya mekati anea jimanyi, ndiye nsiyo na. Unakuluwa lilo nsiyo neri mukatu, ndiye Kongo waliyo genocide. Ndiye Somalia waliyo lutaro. South Sudan valwana, Sudan valwana, Central African Republic valwana, Ethiopia valwana. Na ye, zi BBC ne zi CNN, zogira kumbira ye Uganda. Echo chicha na mkule mbeze, na links chi, zo sobo de big eye, ya zita contact. Tampuli lizo mruunji, rutindo, kamu umu zemu, acho. Na ye sasanya ye simbi, tete gede keka. Era, sende tezi kwa atu kwa mruunji. Naliko wano, ne leader of opposition. Nangamba nti Evans nampa homework. Nangamba Evans gena mu electoral commission olabe ekibiina kyaffe returns engeri gye zikikolamu era tusaasaanya tutya. Mwami Bukenya we nagendera kubanga yabadde omwogezi naye ate kati Mwami Bukenya yakyusiddwa n'alinyisibwako waggulu ne waddawo. Naye era amawulire ge nafunye nti returns zikola. Naye mu kibiina nti sente ezitambula nezi sabibwa abantu bategeera kyezikola nebi jawa jagala nyo nombuze kino kino mwana kibina bikubuza mwana kibina babako basabibwa ne sente ezitamanyiddwa lwaki abali mu kibina basabibwa sente ngate tebalaba wezigenda ekyo kiba kikyamu nyo siruza nti kiri mu kibina kyaffe era bwe kibayo nja ku mekinga shuwa Tinga ba na chini na wasabi wasen. Ababa kaba parliament. Kanga bungambi. Ababa kaba parliament. Nchimaji bulu ni tuwalu wa mtemwa. Ugoteke wa. Yes. Na yate ababa mwa bata korecho. Barabi wa bubi. Mchibina. Bwebanga nkola ya chibina. Bwebanga nkola ya chibina. Tifena tuwe tuteke dua. Okuteka wa mtu kusasuru mtemwa wa mtu mchibina. Che chitufu. Chituwa tuwa isange chibina. Era atasasuru wa mtemwa. Gumba mwakanya ako abatakoze bulungi kubanga zizo sente ziduka nye kibiina mbadde ndoze ekyo kya common sense abampuliriza ndoza mukiwulidde tukyagenda maaso ensonga yababaka caucus tezituula mukulembeze tebamulaba akuba nabadde njagala kiteeka wali mukyenyonyi neŋŋenda mu bulango abakulembeze bano n'engeri obukulembeze bw'omukibiina gye butambulamu bwe bagamba tebabitegeera bakulembeze eki wayogedde ku mwami bwani ambanja galobere straight kubanga wayogedde ku mwami bwani buli kibiina era bayinayo omuntu waabwe bwatyo ate oba ni mu famire so daladala oyagala ensonga budde tubumalire ku oyo sirowooza tuzitukiriza nnyo nti evita ina makuru mubireke tufokasinge tuleme kwesa la speed banange tuina omulimu Museveni ya watu wagala ayagala tumaliro gudde kubanna fe ababa baseredde ate yenga bwagenda no munyako kwa fe yesu bana fe bakole ensobi yesu bana fe ulumu batuze mabiga kati nze ebisere bisinga nadala bana fe nadala ba jensi buka bomo balwanirira ato inakoisa mkono gumu kuno gokubiri guberenga kulwanyisa abo banno ataba gezaako kulwanyisa so echo chi understanding neka tude kubo no omunyaza agenda kuleka Museveni ali myaka ana buli kimwa kitutte embere ne eri wokati kubanga kino kirina engeri gye kizibuddemu amaaso era mulaba kirina gye kibatwa gye kitwalanga ekibiina okwongera okunyweza mwami Museveni yes bwetu kole ekitufu chongero kunyweza mwami Museveni kakati chano mienyoze kubanga ngera gubiranga uli mukifu cha kusala musango oba uli mukifu cha kukulembera bano mugene maso nenga mwina chimu ino kuita ekibanyiga na ye fokwa sabanna fe ngabagude mbuchamu cha challenge Museveni kuba Museveni bonna babi asiri kabusirisi Museveni atude kubabi baji muwezi babi ba Mike mukula babi buli yali mu government ya Museveni mubi kubanga buli omwai nachi yapa banabanja bonabona babata bi mabati aja kuba sukari babata bi sukari abataka babata bi taka abira mutemu bonna banonyirizeko so enja ulo jituleta kugamba banange fitugo bawa babi tujefa abatali babi
okichikaka sotia nga nimunno bwabagude munsubi taka nga vulwa naye fichafe tuchikola mukwano naye nga tuikoza amazima kubanga buli omuntu tusobola ku gama nti amazima gaffe kabalansi nga mekiba kituse kono mukola ekitufu naye bwe kituka kono temukola kituufu no tuinokola ekituufu empuliziganya y'ekibiina kya NUP n'abalala abatwalibwa nti baludda luvuganya mu kibiina ku mbeera eno mulinako ku ngeri gye muwuliziganyamu okulwanyisa kino okulwanyisa ki obubbi buno obutandise okuvaayo n'enkola embi eya mwami Museveni munnange titwakatandika eyo yebadde enkola yaffe ffe tubadde nga tulabisa Museveni kuba kikyamanyi kye tusobola okukola era tukyagenda maaso okukola ekyo of course tuwuliziganya ne bannaffe naye era njagala omanye nti tulina mu bannaffe nga batya eitha nga batya kyanita mongo kyeyakola zaake bona ovaayo n'oyogera amazima naawe ayinza okikikola so ne babeera mu kutya bwe kutyo I understand ate mulimu ne baasasula n'osanga nga munnammwe naye najja n'atunula mu kamera nayogerera ddala ebikyamu ate n'osanga olinga munnange bulijjo obadde olabyanga mu muntu mugezi muntu mwesimu naye n'olabanga lwana n'amazima agamu awiyuyo agazeena agazeena mu kifo ky'okugamba obugambe nti kino kikyamu oba kino kituufu kuba kiri clear tekisobola kubeera in between ekikyamu kiba kyamu n'ekituufu kiba kituufu amateeka bw'okufuula ekikyamu obutuufu ne gafuula ekituufu ekikyamu era abantu naddala abavuddeko ensonga zino oli ajja kugamba nze kino nakikolera mu mateeka n'abaala kijja batwala kityo ekibiina ne kivaayo ne kigaa nti mwenna abakoze ensobi muddeeko wabbali mwenenye oba muzeeyo essente naye ate etteeka ne ligamba nti yakikoledde mu tteeka ekibiina kya NUP nga kikulemberwa mwami Kyagulanyi ne kigamba gwe nkugjeewo ntaddewo ono etteeka nga mu kibiina etteeka lyekikugamba kubanga okukulembeza obulina n'abakwetoolodde mukkwatiza wamu ne mutwala ensonga mu maaso naye ate mu ntebe mwatudde nti tulina kusooka kutuula nekukola bwetu olaba omusajja omugezi omu puloto yagamba nti good people don't need laws but bad people can find their way around any law abantu abalungi tebeetaaga mateeka nga bafuga kubafuula abantu